Kazanyo ka Gabula ne Bukedde kakomekezebwa olunaku olw'enkiira ng'abawanguzi bonna lwe bagenda okwasibwa ebirabo. Okusinziira ku amyuka omukungu wa Bukedde Michael Mukasa Ssebbowa, enkya lwe bagenda okuwa abawanguzi bonna ebirabo era ne yeebaza amakampuni n'abantu ssekinomu abazibawaayo ebintu ebyo. Ne bwe twabagamba akalulu ko kawedde kati olunaku olw'enkya lwe tugenda ate okukwasa abawanguzi ebya Sava. Tugenda kugaba enkoko 2,500, tugenda kugaba omuceere, tugenda kugaba sukaali, tugenda kugaba amatooke, tugenda kugaba embuzi n'ebirala bingi ebigenderako nga bwe twabasuubiza. Mu makampuni agazigabayo kuliko yuga kiki eyasamu enkoko 2,500 zikabeza, aba from vocation institute abawayo embuzi 15 n'abantu abala sikinomu. Ssebbowa ategeeza ng'omukolo gw'okugaba ebirabo bwe gugenda okuweereza obutereevu ku mpewo za Bukedde TV ne Bukedde Farmer 15. Abawanguzi mwenna tubasuubira okutuuka wano olunaku lw'enkya okutandikira ddala ku ssaawa 2 ez'okumakya, kubanga abawanguzi muli bangi, twagala omukolo gwe tukole ng'obudde bukyali ate n'ebyo binaaba bikoleddwa tusobole okuweereza obutereevu eri abantu baffe abanaatulabira ku Bukedde TV n'abo abanaasoma Bukedde enkeera mu lukalo lwa Bukedde n'abanawuliza Bukedde Farmer. Mu mbeera y'emu abalavanda hoteri lusaze nga bakulemeddwa amakikulu ya David Megahare nga baagabye enkuta z'amatooke 10 butu n'ebisenge 5 nga buli kimu kisasulira olwo lwebabireese wano ku kitebe kya Bukedde ne babikwasa Ssebbowa. Ssebbowa asiimye abalavanda olw'okutuukiriza bye baasuubiza. Ffe nga aba Bukedde twebaza nnyo abalavanda hoteri lusaze okuba nti bavuddeyo ne batwegattako mu kikolwa kyaffe kino eky'okugabula ssekukulu. Twakitandika nga tulowooza nti kisaanidde omwaka gwe guba guggwaako tuddize ku bantu baffe abatuwagidde omwaka gwonna nabo basobole okugabana ku ssanyu lya ssekukulu. Mayiga akakasizza abawanguzi baffe nti ebisenge by'okusulwamu byateekebwateekebwa dda era nga birinze abawanguzi bokka okuba enaku ze baagala okujja okuwumulirayo. Tubawadde enkota z'amatooke ne tubawa butto ne tubawerako rooms 5 self-contained, naziko breakfast, getuali nisenga English, full English breakfast, egende ya kurumu. Sebo fetufu nyemu nyonyomu chata sula kumanya, mungkola gana ya fende vision group. Atene ichida getuala banti, avantu wafo kubadiza, tufu nye, omuatu wanafetu inzo kubadiza muwamu, chatu waliriza nyo, elano omu wako kubwede tuwali wano, atenge miaka jona, fetuwe yama. Bedi tutale, nensubu gaisi maidi, wakusikide guli ino, kwa Bukedde TV.